ng'omulubaga. Kaga asabye abakulembeze abatuuziddwa okulembeza amaka gaabwe wamu n'emirimu gyabwe bagenda okutuusa obuweereza nga bagomevu mu nsawo. Abaweereza ba Ssabasajja Kabaka, emirimu gya Kabaka tegibalemesa emirimu gyammwe era tegibalemesa amaka gammwe. Mukole nnyo okulaba nti nogibirizaawo byonna bitambulire wamu. Tetwagala kulaba mwami wa Kabaka ng'olibidde naddala mujyefuna. Olina okulwana nnyo okulaba nti kumpi guba ekyokulabirako. Haji Matova abakuutidde okukuuma emirembe nga batambuza ensonga zaabwe ez'ebyobufuzi wamu n'okwewala enjawuka n'ezireetebwa ebyobufuzi. Abantu ba Kabaka buli omu abeere mu kkala ye gy'abeeramu, kati nga wano ndabye abakkala emyufu bangi nnyo, kkala yammwe mugipromootinge ne mukuume eki emirembe. Tewaba ababuzaabuza okubajjako okubatwala mu bintu ebiki ebikyamu. Mwawagire gwawagira naye nga mukuuma ki emirembe, tebagigula. Mulaba ekiri e Gaza, akuba atafaayo oba akuba wa kika kino oba akuba kika kino, naye ekintu ekijjali kigwa kibba abantu bonna. Abantu be Nateete mukuume emirembe, abantu ba Uganda mukuume emirembe. Oweekitiibwa Jane Francis Lukwago akiikirira essaza ly'ekyaddondo mu lukiiko lwa Buganda asiimye abatuuze ba Mutuba gumu Nateete olw'okujjumbira enteekateeka z'Obwakabaka nga basoosowaza ensonga za Buganda ssemasonga ettaano. Kubanga ebyo mbadde mukiika e Bulange, wabula mweyongere ate kati ennungu gye mutaddemu gyene gye mutaddemu epya galobeere byonabikira ddala waggulu. Mwebale amakula ate mwebale n'amantambuntambu, mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera nti ddala muwulira Ssabasajja Kabaka ate era ne mukola nga bw'alagira. Omwami w'eggombolola mukulu wa Kibuga Mengo Mukasa Samuel Bakanoga asabye abaami obutabongootera mu buweereza bwabwe. Obuteeyingiza obitabakwatako ebitabalagiddwa, nsaba muwulirize baaba wammwe ow'eggombolola nange bwe mpuliriza mukama wange Kaggo. Omwami w'omuluka gwa Mutuba gumu Nateete atuuziddwa Asadu Kirabira Ssaalongo asoose kusima Ssabasajja Kabaka olw'okumulabira ewala n'amukwanga obuweereza, naye yamukola obutaweera okutuukiriza emirimu gy'obwami obw'omuluka obumuweereddwa. Baffe tuli baana be ffenna era ali mu buweereza obwo bwali bwabutadde ate aliddeyo gye yava, naye nga tuli wano nga tetulina bbala. Ssebo Kulangira Kayima, ssebo omukulu ono kati Ssabasajja yamwegisa bw'anaaba asiimye ng'amuggyako obuvunaanyizibwa ajjako bawaweereze, naye nga atuweereza bulungi era ng'omumyuka ate yali mu bulungi bwansi. Musajja awo nno bulungi bwansi tumukoledde ddala ate era tukyamukola kubanga ekitundu kyaffe kusomboza kwa maanyi era byebimu bye tutandikirako omwaka guno. Awo nno nja kubiriza ne bakansala abalala batusuubiza nabo batuukiriza. Omulabirizi Patrick Musoke nga yatwala regioni ya Kampala nga overseer.